Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba gende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero waliwo omukyala wano wambuzizza ekibuuzo. Wambuzizza ku sooda wa kooko n'oŋŋamba nti sooda oyo asobola okumponya olubuto nga lubadde lunnuma nga ngenze mu nsonga. Wambuzizza ekibuuzo ekyo. Okusookera ddala abaana abawala abakyala olubuto lubaluma nnyo, abasinga nga babadde bagenze mu nsonga. Ebiseera ebisinga wagguluggulu awo ku lubuto watera okubaluma. Ombuuzizza nti sooda wa kooko asobola okuwonya okulumizibwa okwo kw'oba olina ng'ogenze mu nsonga. Kyenjagadde okubeera nga nkuddamu. Okusookera ddala sooda wa kooko tagenda kuwonya nti olubuto luwone, naye akakkanya obulumi. Ndowooza ontegedde bulungi. Sooda wa kooko tagenda kuwonya lubuto nga lukuluma ng'omukyala agenze mu nsonga ng'olumizibwa ng'oli mu nsonga. Sooda wa kooko tajja kuwonya, naye akakkanya obulumi. Abadde alumizibwa ennyo w'omunywako obulumi bukkakkana, bwe kityo bwe kibeera. N'olwekyo omukyala ambuuzizza ekibuuzo ekyo, osobola okukanywa ng'obadde owulira obulumi ku nsonga egyo ombuuzizzaako. Kaba kajja kukkakkanya naye tolina ate kunywa nnyo kangi. Ogula ka 1000 osobola okunywako akatundu n'osooka n'osiriikirizaamu. Obulumi buba bujja kukkakkana bw'obadde owulira, naye nga tosobola kuwonera ddala nti obulumi buviiriddewo ddala. Nedda, akkakkanya bulumi. Mukitegedde? Kyekyo kye njagadde okuddamu. Tutunuulidde sooda wa kooko kwe bambuuzizzaako. Osobola okubeera ng'onywako akatonotono, abeera ajja kukkakkanya obulumi obwo. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.